Sinkulamusizaako mukwano gwange yonna gy'osinza obba ng'otuuliza webale kwekumira ku mayengo gano aga UG Update TV era nga nkulisaayo obwakedde gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Tukimanyi bulungi nnyo nti olunaku olw'eggulo lwabadde Lwakutaano abayeekera bano aba M23 babitaddemu engatto ne batindigga olugendo paka mu Kata eri mu kibuga Doha okusobola okulaba nga basinkana Mohamed okusobola okulaba nga bateeseganya ku nsonga ez'okuzza emirembe mu Democratic Republic of Congo. Naye buli muntu yeebuuza lwaki Kata teyayinvitinze bayeekera bano aba M23 wamu ne Pulezidenti wa Democratic Republic of Congo Tshisekedi saako ne Paul Kagame ow'e Rwanda. Lwaki abayeekera bano bamaze kulaba nga bano bavuddeyo then basooka bakkiriza okugenda mu Kata? Ye ekibuuzo ekyebuuzibwa gulowooza lwaki basazeewo kugenda mu Kata? Ku mediation zonna ne summits ezituuliddwa abayeekera bano badde tebalinnyayo naye basazeewo kulinnya mu Kata. Lwaki? Ate nga n'ensonga zonna zibadde beekwasa obutalinnya eri olaba nga ne wano zandibaddewo. Angola we yatuuza summit meeting walaba nga abayeekera bano ku ssaawa envanyuma baagaana okulinnya mu meeting eyo ne bagamba nti era ensonga zibaawa nti tebali safe olw'ensonga nti bateereddwako omuwendo nga bo abakulembeze b'akabinja ka M23 okukwatibwa. Gavumenti ya Democratic Republic of Congo yabataddeko omuwendo saako n'okubateekako sanctions ebitongole byonna omuli ekya United Nations omuli amawanga ag'ebunaayira nga gabataddeko sanctions saako ne Paul Kagame era nga bagamba nti nno reforms ezaakolebwa mu summit yatuuzibwa mu kibuga Dar es Salaam tezaali nnambulukufu era tebaazifunako era nga baagala n'okwagala nti nno Pulezidenti wa Democratic Republic of Congo ave yalangirire mu publicly nti agenda kutuula ku mmeeza y'emu ateeseganye n'abayeekera. Kati ze zimu ensonga ezaali zibatiisa okujja mu summit zino okuteeseganya emirembe. Wabula era ensonga zibadde tezinnavaawo ezibakugira okukiika mu committees naye tulaba nga ku luno basazeewo okutindiga eggendo okugenda mu Kata okuteeseganya. So nga n'ekitongole ekya United Nations kyatuula mu Goma ekibuga kinnyini ekyabayeekera kye batwala baagaana okukiika era ne meeting ne bagisazaamu gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Gulowooza interest ki abayeekera bano gye balina mu Kata nga gyokka gye basazeewo okugenda okumediatingibwa? Gulowooza lwaki? Jjukira nti nno eggwanga lino ery'e Kata si gwe mulundi ogusoose. Eggwanga lino lyenyigira nnyo mu high profiles conflicts okugeza era baakyazaako bano eggwanga erya US ne bali counselinga ne bali convincing okusobola okujja amagye gaayo mu Afghanistan ebiseera ebyo mubijjukira. Titumanyi lwaki bawuliriza nnyo eddoboozi eriva mu Kata. Gulowooza lwaki? Jangu mu comment section otutangaaza olowooza lwaki mu bamediator bonna ababadde bakoowoola summit ez'okwogera emirembe abayeekera bano aba M23 basazeewo kugenda mu Kata. Tuwe ensonga lwaki? Jangu mu comment section tukwanirizaako. Kutegeeza nti oli ku UG Update TV kosinza obba ng'otuuliza webali kwekumira ku mayengo gano gw'atannatweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko osobole okuba nga otweyungako ddala bulungi nnyo. Mbaagaliza olunaku olulungi era nga mbaagaliza ne weekend ennungi. Mweraba. Yes, oli ku UG Update TV kw'osinzira okuba ng'otuuliza gwe omukwano gwange yenna ali eyo. Gwe nagambye agala otweyungako, agala okweyunga ku channel eno, kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko okoonene mukadde. Temwerabirako na mukadde kubanga akadde ako mukwano gwange gakuyambako nnyo okuleetera notification message bwe waba nga waliwo information yonna gye tutaddeko. Ate buli w'osubscribing obeera otufollowinze kitegeeza buli kimu kye tunaateekako ojja kuba ng'okifuna gwe omukwano gwange. Leka okipingwe ng'oli updated ku buli kimu ekigenda mu maaso mu ggwanga gwali eyampuliriza. Abali mu Kata, Oman, Dubai, Saudi Arabia, abali e Dubai, abali mu US, abali mu UK, abali Canada, abali mu South Africa, nammwe abali mu Rwanda, Kenya, Nalekani, Menyani, nammwe abali mu Asia matumiddeko nnyo mwe bali kwekumira ku UG Update TV mwe mbeezezzaawo amayengo gano aga UG Update TV. Mikwano gyange sola beebaza kinnoomu wabula
nsazeewo nkozese lino eddoboozi ery'ewamu nsobole okubeebaza mwebale kuyimirizaawo channel eno mwebale mwabajja naddala mwabajja mu comment section ne mukomentinga ne muteekako endowooza yammwe ne mutangaaza bannayuganda ku ki ekiteekeddwa ekituufu okukolebwa gwe okusinziira ku ndowooza yo. So muna batajjangako mu comment section mbakubiriza okujja mu comment section muteekeko ebirowoozo byammwe mutangaaze eggwanga ku biki byaba bagenze mu bukyamu ne bikolebwa mu bukyamu eri bannayuganda. Dani ku Airlines e Kenya nawe nkutumiddeko ennyo naye jjangu mu comment section oteese toteekako buteesi linnya lyo mujje mu comment section mwe abasharinga abalikinga namwe abasubscribinga mwe muyimirizaawo amayengo ga channel eno. Enamba y'essimu gye mbateeredde awo eya nooti 726 nooti emu 679. Eyo enamba ya WhatsApp eri mu kimyufu. Ye namba gy'ogenda oyita kuba gy'osobola okuyitako gwe mukwano gwange ayagala okulanga wamu naffe. Ngw'alina bizinensi yo ng'ogyagala tugikulangire nga wandyetaazo gikulangira. Eyo namba gy'oba oyitako ku WhatsApp osobole okubanga naye bizinensi yo gikuba abantu tugikulangire gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Nengenda maaso n'okulabula abantu ku biki ebigenda maaso mu ggwanga naddala nga akalulu kano aka 2026 katuukuse kengedde. Kati buli muntu alina kubeera vigilant, olina kubeera bulindaala oleme kutunda mwoyo gwo mukwano gwange. Waliwo abatunda emyoyo gyabwe olw'M1,1500 sukaali. Gwe beera ng'omanyi akaseera we kanaatuuka akakuba ballot paper, beera nga manyi omuntu ogwogenda okuwa gwogenda ottiikinga gwe gwolaba asobola okukulaakulanya ekitundu kyo constituency yo gwolaba agenda otwala eggwanga mu maaso. Bannange tusibwa nnyo akatambaala mu mutwe mu biseera nga bino newankubadde obwavu babubalumizza mutya. Totunda mwoyo gwo ku lw'akantu katono wabula saasira ku ggwanga lyo osaasire ne ku zadde lyo osaasire ne ku future weenaabeera. Lowooza ku by'emu maaso. Weewaawo abamu muyinza okulowooza ng'ebyo batabakwatako nga tebikwatako naye ensobi yonna ekolebwa eiza relative sengaawo maamawo kojjaawo biyinza otutuuka ng'ekyo ekizibu gwe kyetooloddeko ate olaba ebikwatirako biyinza otutuuka esa ne byetooloola ne bifundikira nga bikkutteko gwe mukwano gwange ali eyo. So kyenva nkubiriza baganda bange mwenna abali ku Yugi Update TV ogenda maaso n'okusharinga information eno. Baganda baffe beebeereremu ate era baleme kutunda mwoyo gwa ggwanga, babeere nga batambulira ku mazima, nga bayimirira ku mazima, nga bayimirirawo ku lw'eggwanga lyaffe erijja mu maaso, ku lwa future y'abantu baffe n'eggwanga lyaffe mu maaso, kubanga buli muntu ekigenda mu maaso kati akiraba. Bw'atalaba kigenda mu maaso nkakasa obeera muzibe. Ate era ne muzibe naye alina byawulira ebimukyemula omutima kati n'amanya nti no mu ggwanga mulimu kino. So nkubiriza buli omu obeere lalabayi wa munno osobole okubanga oli kalabalaba w'oyo ku biki ebigenda mu maaso. Obakubirize n'omubakubiriza. Waliwo abali mu byalo nga tebamanyi kigenda mu maaso. Mubaagaliza subscribinga ku mikutu gino bategere ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe wakati smartphone zajja gwe mukwano gwange ali eyo. Wabula mbaagaliza olunaku olulungi mubale kwekumira ku Yugi Update TV mubatana subscribinga mugere mu maaso n'okusubscribinga. Mbaagala nnyo era mweraba.